Tumuhiirwe omukozi agambibwa okubanga yabonyaabonya nkotadde n'okkuba ebujje ery'omwaka ogumu n'ekitundu aleeteddwa kkooti ya Buganda Road ku makya ga leero wakati mu bukuumi obw'amaanyi era n'atwalibwa mu kaduukulu ka kkooti. Tumuhiirwe oluvannyuma aleeteddwa mu maaso g'omulamuzi Lilian Buchana era bw'atyo n'asomerwa bupya omusango. Oludda olwabi lutegeeza kkooti nti oluvannyuma lw'okwetegereza obujulizi omusango gukyusiddwa okuva kukutulugunya oba tocha nga kati omukozi avunaanibwa gwa kukuba ssaako n'okutuusa obulabe ku muntu okumanyiddwa nga assault and causing bodily harm. Tumuhiirwe omusango guno agukkiriza era oludda olwabi lusabye kkooti emuwa ekibonerezo ekitaka wansi wa myaka 5 kubanga yakuba bubi nnyo omwana ono okusinziira ku myaka gye ekyali kiyinza n'okumuteekako obulemu. Ye lawyer wa Tumuhiirwe Lancelot Lwakafuzi abulidde kkooti nti Tumuhiirwe yejjusa buli kimu kye yakola era asaba kisonyiwo. Ono asabye kkooti emuwa omukisa ogwokubiri adde mu bantu asobole n'okufuna omusajja atandika amaka era bw'atyo tasaana kusibwa myaka gisukka mu 2. Bw'abazadde b'omwana mu kwogera kwabwe basabye kkooti ewe Tumuhiirwe ekibonerezo ekisembayo era ne bategeeza kkooti nti akatambi kaliko bingi nnyo ebyakolebwa ku mwana waabwe wabula nga byonna tebyalagibwa. Ye Tumuhiirwe bw'aweereddwa omukisa okwogera asabye ekisonyiwo eri eggwanga wabula ategeeza kkooti nti okuba omwana kyava ku busungu yafuna nga kino kyava ku maama w'omwana Angela Mbabazi okumukuba ekintu abazadde kye beegaanye. Tumuhiirwe asindikiddwa ku alimanda okutuusa ku baraza ya wiiki ejja kkooti lw'egenda okumusalira ekibonerezo. Suhail Mugabi, NTV, ku ssaawa emu.